Adam Mulwana yateekako ne ettaffaali erirye. Weewaawo olwaleero Katonda amutujje ku maaso naye agenda kutusigala ku mitima. Gavumenti eno byekoze ne bakyuka ne badda ku ludda oluvuganya gavumenti. Kale Adamu akoze ekitagandika era bannange tusobola kwogera maaso kwogera ng'omukulu kano kategeeze omupiira bulago wa Adam Mulwana amaze okutweyongako mu kaseera kano era agenda mpola mpola okubuuza ku nnamwandu Kizza Besigye azze kitalo nnyo kitalo ddala nga Mukama ye mubeezi waffe ajja kusemulaba bakadde bange bannyabo ne bassebo tukkirize bannamawulire abaliwo tubaagala nnyo kubamwe mutufudde kye tuli tuweemu kagaapu ekyandikano Kizza Besigye mu kaseera kano ke tulimu ttaano emabega omukwano gw'obadde olina naye nga wali omuyise ajje abe ng'awummulira abeera ewuwo bonna bonna obubaka abadde abutugamba era yatugamba ne buvuddeko awo ennaku nga 4 nti wabadde omwetaaga ajje ajjanjabirweko awo ng'omuwadde baddokita ab'enjawulo. Tusiima nnyo mukadde waffe